Chali ku Ugandan lifestyle amanyanze Segawa Murshid nga mu kiseera kineno ntuuse mu maka g'omugenzi amanyikiddwa nga Henry Kasozi. Henry Kasozi ono ye taata w'omuyimbi abangi gwemumanyi nga Maggie Kayima n'omukyala Bena Namisinga. Kitegerekeseeko nti omugenzi abadde atawanyizibwa nnyo obulwadde oba sukaali bumuleetedde okuva mu bulamu bw'ensi eno. Era nga kigambibwa nti obulwadde buno eno bwasituse nnyo ku ssaawa 8:00 ez'ekiro. Era abamu be twogeddeko nabo balaze nti nno olw'ebbula ly'entambula ne oxygen mu malwaliro bye bimu ku byaviiriddeko omwami ono obutafuna bulungi bujjanjabi mu budde. Ne kaakati wano we tutuuse ge maka g'omwami Henry Kasozi. Tugenda kuba nga twogerako n'abamu ab'oku kitundu kw'ossa n'ab'enganda tulabe ddala ddala kiki ekyatuuseewo era kyabadde kitya. Kale ngenda kuba nga nsinkana omwami ono atubuulire ebimu ku byabaddewo oba kyabadde kitya. Gye balekose. Balesebo. Naye gye balekosebo. Amanya gafu. Amanya nze Ron Ntege. Ndi mutuuza wa kuno Kasubi Zone 4. Esebo. Omugenzi amanya ge abadde amanyikiddwa nga. Omugenzi amanya ge ye omwami Henry Kasozi. Abangi gwe bamanyi nga taata wa nabbi omukazi. Omukyala gwe bayita Maggie Kayima. Wamu n'omuyimbi gwe bayita Bena Namisinga. Omugenzi kukano akalu abadde amaze kubanga ki? Omugenzi amaze kubanga dene nnyo kubanga ffe tukulidde kuneeno nga tumulaba. Kati ffe tuli myaka gigenda mu 3 naye nga tubadde tumulaba kitegeeza ye amaze kati ebbanga dene nnyo. Mutuuza abadde mutaka abadde musajja mulungi nnyo musajja w'abantu. Lakuwa nti ene mbeera ya COVID etatukkiriza kungaana ne wandisanze wano nga wonna wajjudde abantu. Actually okuva ku makya abantu edda bajja naye nga bamanyi bagoberera ebiragiro bya pulezidenti abeerawo n'abakubagiza n'addayo n'avaawo n'agenda ne tutabeerawo bangi nnyo. Esebo. Kale obuzibu bwasinze buva ku ki? Kati muzeeyo ono abadde n'ekirwadde ekya sukaali nga kye kimutawaanya ebbanga erisinga obungi. Naye ne wiiki eno yennyini era twamusangako awo mu saluuni wansawo ku munaku nga yeetambuza yekka talina buzibu bwonna. Naye ekirwadde kyatabuse olunaku lw'eggulo ku ssaawa nga 3 ez'ekiro ne bamugezaako muddusa mu malwaliro ag'enjawulo naye nga bamugoba bugobi nti ebitanda bijjudde abalala nga bagamba yeetaaga okisijeni naye nga tebalina okisijeni essaawa ezo. So ne bamutambuza mu malwaliro agawerako okutuusa we yakutuse nga tafunye kuyambibwa okuteekebwa ku kyuma ekimusobozesa okussa obulungi. Omugenzi abadde alina emyaka ng'emeka? Ategeezeddwako nti omugenzi abadde alabika aweza emyaka nga 6-2. Esebo. Ok. Kati enteekateeka z'okuziika ziyimiridde zitya? Kati enteekateeka z'okuziika tugenda kuziika olunaku olw'enkya olw'okusatu. Tugenda kuziika Nkoowe waneeno Koyima Road. Era essaawa zino we mutuukidde abantu abasinga badde bamaze okutambula ogenda mu kyalo naye nga ffe tugenda naffe genda olunaku olw'enkya tubeeyungeko abantu abakkirizibwa mu mateeka okuziika olunaku olw'enkya Nkoowe awo Koyima Road. Kati mu kiseera kineeno omukyala bo batuuse dda? Maama babadde bagenze bagenze aba famire abasinga badde bagenze naye nga tubawuliriza batuuse bulungi gye bagenze mukyala. Kati abaana bonna weebali? Abaana bonna weebali era nabo bagenze okwetaba mukyalo mu kuziika bonna weebali abaana b'omugenzi. Kibi nnyo, kibi nnyo ddala. Ono y'omu ku batuuze b'oku kitundu kino eno abasobodde okuba nti banyolera wamu n'omuyimbi Maggie Kayima asobodde okuba ng'aviibwako taatawe. Kati kaakati kubiri ebibaddewo ku mabegako byo tebyamuyisa bubi nnyo ku muwala we? Of course era byamukosaamu ng'omuzadde. Omutima gw'omuzadde okimanyi omwana wo aba afunye ekizibu kyonna oba okwatibwako nnyo. Byamuyisa bubi yabeerangawo era ng'asaba ng'abyeraliikirira ne Mukama n'amuyamba nebikola ki nebibeera nga byaggwa bulungi.
Seraba de msanyo funyo ba ambiro enso ongezo kuwanti zava mkoti nezigwa. Na inga vya mwelalikiza mungu mzade. Kati okusinzira ku nkola gane baddeo wakati wa nabbi. Noma miono wabani tatawe. Guloza chigenda bako sabata. Kwa somonte nangu filidwa mzade, okusewa chinene nyonyo. Sija kugamba nti kijja mukosa kutuuka ku level eno naye kimanyi kibakubye ddibu ddene nnyo kubanga taata abadde mukwano gwabwe nnyo ate naffe abantu b'okukyala abadde mukwano gwaffe nnyo nga muntu w'abantu nnyo nga bw'okiwulira esebo kati kuliko baserebu b'olabyeko abaziko wano nga bayinza okumukungubagirako oba okujja okumukungubagirako baserebu tetulabye mpozi nga babaddewo nga tetubamanyi bumanya naye baserebu betumanyi Tuna betulabye ko naye atera tuyinza obutabanenya kubanga entambula ennaku zino nzibu. Omuntu yeetaaga sitiika otambula, atuweesa nga oluusi oba talina sitiika ayinza obutakola ki? Naye ekisinga obukulu bwaba bamuwuliza baba bamuweereza kamesiji akamukubagiza, ekisinga obukulu kubanga entambula ennaku zino nzibu nnyo. Kale, ebigambo by'omukulu oyo mubiwulidde. Tugenda ba tweyongera okwogerako n'abantu ab'enjawulo. Omuli nabbi omukazi n'omukyala Bena Namusiima kale tova ku Uganda Lifestyle kira kino eno nsisinkanye omu ku bakunguwazi amanyi tuli mukunguwazi ndi bukiki amanya abasinga bamanyi Karen Bosera Radio Simba and ABS TV nayenga amanya gange bambita Karo Nalumu Karo Amuulire gw'omugenzi gakusanzeewo. Ku social media. Nalabye ku ng'omukyala nabbi omukazi apostinze. Kati naye nga bw'omanyi it has been a long day. Y'ensonga lwaki tutuuse budde bwe buti osoose ku mirimu then after that ne tugenda B2C Mr. Lee yafiiriddwa maama we. Then gye tuvudde then ne tulyoka tujja. Kati wano mostly oliwo ku lwanyi. Gwe nga gwe. Nganze. Nga kuraba nange benali nkozeeko nabo nga kuwa omukyala gwe nali nsanzeeko ku revival church ekawala omukyala nabbi abamu kuffe yatuyinza okujja ku ABS TV omugenzi wali musinkanye koko madde se musinkana nga ko nganze kugamba oze kuwa mukwano gwe nabbi omukazi nuge maka gw'omugenzi Henry Kasozi. Tugenda bbanga twogeramu n'abamu ku b'enganda oba abatuuze b'ekitundu kino eno. Omugenzi kikulese kitya okuba nti omugenzi akuvuddeko? Omugenzi ono atusadde nnyo mu kitundu wano. Nze omugenzi aba mwami wange kuba mukyala we muganda wange. Naye tusaaliddwa nnyo mwami Kasozi abadde mukwano gwaffe nnyo abadde muntu w'abantu omwagazi wa buli muntu kale kitukoze bubi nnyo okufa kwe byonna byonna ebibadde biyitingana mawulire ku muwala we okuli n'omusiba byo byamuyisanga bitya mu kiseera ekyo byamuyisa bubi naye n'abikwasa Katonda maama w'abaana ye mu mbeera eno mulowooza agenda kwekumaakuma atya okusigala nga waali ajja kwekumaakuma naffe baganda be weetuli tujja mubeererawo tujja mugumya n'abaana weebali tujja kubeerawo tumugumye mu mbeera yonna omugenzi ku kitundu kino eno abadde amazeeku bbanga ki alabika awezezaako emyaka asatu Gasuka mu asatu. Gayinza okuba gasuka mu kale asatu nga mwetaano. Kuba abaana abo bonna babazaalidde kuno bammagi bonna. Olowooza ekyalo kino kigenda singa omugenzi musubwako ki? Abadde muntu w'abantu. Bagenda musubwa nnyo. Amanya gaffe maako. Amanya nze Nabunya Harriet. Kale, omukyala Nabunya Harriet ndowooza omuwulidde bulungi byayogedde ku mugenzi. Osiyo teyo maama amanya gaffe omugenzi obadde omuyita otya omugenzi ono omukyala kale yali mukwano gwange n'ava mu mukwano ne tufuuka baaluganda era abaana baffe bakulidde wano bonna wano nga bali wamu
Nga mwami, mwami mtumulamu. Mkwata mpola, msirise. Omugenzi, bichi, ebigeno mujukiru wa kenyo. Omugenzi, tumujukira kwa mwalawe. Kwa mwalawe, kajima. Nabiyomkazi. Nebena na misinga. Tafali chi yatadde kubana abo yabagira ekirozo chabwe chokuyimba yachiwagira rabadde abawagira abadde muntu mulungi abadde ayagala nnyo abaana be nnyo ku byonna ebize bibaawo mu mawulire nga byogerwako lwaki omwami ono abadde talabikira nnyo mawulire kwegamba ye yali tayagala nnyo bintu kwegamba nga ye o nnyini maka yali tayagala nnyo maka ge gateeka muki kukateka mawulire miranga yeta alabika okuleka fabana babili betuma nyiko bena na misinga ni nabi omukazi wa magika ima eliyo kabana abalala abakulide makamuno eliyo charisi eliyo patu eliyo paulo mwari umulara yani eliyo waduwa tebi eliyo na abalala na abalala banji na abaganda bibanji bakoziza era ne baganda babasinga ndoza bakulidde wano abaana bano ani yasinga batekamu ekirowoozo ky'okutandika okuyimba kirowoozo famili yali nnyimbi kwekama naye bwe yagenda ku ssomero n'ayimba ate bwe yagenda n'asomerako emmengo neyeeyongera n'afuna okwagala ennyo okuyimba ki kyabadde asinga okwagala Mungu agenda omujjulira nga atleast kakifunyeeko. Aluwa omwami. Abadde ayagala nnyo abaana be babe bulungi. Babe bulungi. Eky'abaana b'okuzaala baleeta kiinaako obuzibu wa muwala we. Kale, ono ye mukyalani? Mukyala Nalweso Sarah.